kale obubbi obwabadde mu misinde nabo babuulidde mwabaddemu obubbi bungi nnyo essente ze baziridde bwe bamaze ne bamugamba tojja waliwo abantu abayingidde mu kisaawe tutanategeera bulungi balina bbaaga ze baweese wabula balabika nga banoonya ggwe ne gwesibira mu kisenge ne gubuuza bba abantu nti lindako wakyaliwo abantu 8 sooka olindeko tujja kukubuulira gwanywedde omwenge kye bayita depression. Kale kakati tugenda kutandika program. Nsabye mundeetere wano ab'ekisaawe ky'Entebbe, mundeetere civil aviation, mundeetere immigration, mundeetere government. Buli munnayuganda mu buli sekita wenna wetaagisibwa mu eno video. Buli sekita mujje mbabuulire ebiri emabega w'ebisenge by'amakolero ga Waaka bwe mba temusituse kwerwanako. Waliwo omusajja omu gwe mbadde njogera naye n'aŋŋamba alina omwana we atuula naye nga balaba vidiyo zange. Mwana muto ddala, myaka mito, tannaweza ndowooza na myaka 7. Mbu omwana ndaba nnyo nga njogera awulira alaba amawulire ayogera ne muzeeyi we naye omwana yagambye muzeeyi we n'amugamba naye gwe ddali omanyi mmwe mulabika muzannya tye nze Museveni oyo ngenda mujjako tugenda mujjako otya nagamba mmwe mulyayo omuzannya buzannya anti mumugeze mumulemererwe tyotyo anti nze ngenda kukwata embwa zange embwa 1,000 nzitendeke naye nga nzitendekerera ku kyambalo kya poliisi n'amagye nga zirina okukirumaluma kizitagule embwa 1,000 ogwo. Ne bwe bansanga nga ntendeka embwa tebajja kumanya kikyenkola. Kati nze ntendeka embwa zange bwe mala zonna nzitwala e Kampala zigoba abasirikale zigoba abapoliisi ngena abantu bo bwe basonga mbere. Kati abapoliisi badde mugobagana n'embwa zange kati abantu bo bayiike mu kibuga bajjeko Museveni mwana wa myaka 7. Walala webale Yesu webale Yesu. Omusajja ngambye omwana yayogedde ekigambo nengena nenebaka. Yes ate kati mbuya tunulidde omwana we nga tamumala kati okusooka yabadde teyakiwulidde bwe wayiseewo ebbanga ebigambo by'omwana ne bitandika okutambula mu muntu wegwe naga nesokolindeko omwana notabanga ate omwana ono ayogedde ki omwana myaka 67 ayagala kutendeka embwa 1,000 kakati nammwe abatendeka embwa bagenda zibagaana. The bright is the future. Yes. Museveni yagamba the bright is the future. Museveni si yakyogera. Kale programu etandise. Programu egenda kusooka kutandika bweti. Waliwo musician omunene. Waliwo file eriko musician omunene. Gwe bagenda okutta mu banga tono nnyo ye musician agenda kufa. Mangu nnyo. Oba ncha obaddi waliwo musician omunene naye ku file tekuli linnya. Ku file tekuli linnya naye code sigitegedde. Kuliko oba code oba kikiryawo tekitegerekeka. Oba baagasegasaani naani. Oba baagasegase kugamba sibitegeera naye nga waliwo musician omu. Ye awunye embugo kati. Ate munene. Musician munene. Naye kale oyo tumuvuddeko. Kati mwe muwulire pulaani y'abasajja eri munda mu bisenge by'amakolero ga Waaka. Tugenda mpola. Tusobole okubimalayo mpola. Bwe kabatanda ne balayira ne batuula mu ntebe ekisanja kyabwe original plan era gye muli mu kusponsoringa mu budget ya Uganda ne mu birala byonna yeeno toyina wala wogenda jijja naye ogenda jiwulira wano bwe tuba tetubajjeeko temukuba ku simu yange wulira
yonna ejjudde ettemu yonna ejjudde ettemu eri bannayuganda. Mission to reset Uganda ye title. Heading egamba bweti, a mission to reset Uganda. Resetting Uganda. Soko lindeko. Resetting Uganda 2025-2030 for Rwandese federal state. Uganda bagala kujifuula federal state ya Rwanda ng'emu ku kutwale gye bagase ne Rwanda. So we are going federal. We are going to federate with Rwanda. Oba tugera kubeera under Rwanda. Oba Rwanda kugamba simanya, you don't know. Bye biri mu file eno. Muwulire bulungi. To reset Uganda 2025-2030. Ulira. Silent inside mission. Silent inside mission eyakabano n'abanyarwanda ba Museveni. Bannayuganda mwenna muyina okukimanya. Bino abasajja bano bye batuteeseza. Muhoozi, Sale, bamafia baabwe bonna nga bwe batuula mu gundi lwabwe abo Bakayihura, Muhanga Kayanja group, era nga bakulembeddwa Museveni. Kubanga babisikira kuva ku ye, era yeye menta. Number 1. Baagala okutta n'okutemula Abannayuganda mu bbanga eryo. Baagala okutemula n'okutta bannayuganda okuva kati okutuuka 2030. Baagala okutemula n'okutta abantu abawerera ddala abali mu mission. Abantu abawerera ddala kakaaga mu 854. Kitegeeza gwe mutwalo. Omutwalo gw'abantu bagwagala nga mufu. Categories zezino wammanga categorizinze abantu mu miteeko 23. Tosobola kubanga toliimu. Mu miteeko 23. Wulira. Abantu mwenna ng'oli olina influence ku media, mainstream media, stroke social media, gwe number 1. Kubanga bannayuganda bayingidde nnyo mu kyokumanya n'okunoonyereza oku media batutte ebirowoozo kati in fact ye gundi esookerwako kati abantu gye ba taking serious. Bw'oba oli influencer oba oli influential mu media, mainstream media, stroke social media, oli target. Number 2. Celebrities ab'omu art industry, stroke sports. Ba celebrities wasamba omupiira n'ogunoza.
wadduka emisinde n'oginoza oyina emidaali wakola kino okinoza oli muyimbi abantu bakuwulira oli influential oli celebrity owedde owokusatu ba prominent journalists ba veterans ne ba active bannamawulire abakola kati nammwe muli target eno fayiro namba wawummula amawulire naye abantu bakyakulina ng'ekyokulabirako bakusaamu ekitiibwa ogasoma ogasaka oye oli target namba 3 number 4 NRM old cadres regime enkadde yonna simanyi batwazirwanako simanyi ffe twava mu nsiko simanyi ffe twatandika biki simanyi tuli ba CA ffe twajjawo ekisanja nga mukyali balamu ffe twajjawo emyaka you are in for it NRM old regime mu fayiro weemuli anti engonne bweba yakigwa sewambuza ajiba endegera abokutaano bakaawo mwenna district LC5 chairpersons nga wabeerako oba olikaawo wafugako district mu ggwanga Uganda ng'okyaliwo oli mulamu ku LC5 level kawedde mudda namba 6 districts stroke municipalities oba municipals HR nga wabeerako human resource nobeera mu administration ya municipalities oba yeringa ndoza LC what 43 municipal nga wabeera mu administration kubanga eyo ye wayite enguzi biki ebyo oli mu namba 6 tekuliko kibiina oli Munnayuganda kasoba Munnayuganda bo tebaliko kibiina mbw ate oliwo NRM nno tekiriko mbw oli wa UPDF nno owedde namba 7 top UPDF ranked officers top UPDF high ranking officers you are in for it abawummula n'aba acting abaliyo abakola mu active service you are in for it muwandiike abo nakabawa 7 namba 8 all ministry personnel who worked in top offices nga wakolako mu ministry yonna ng'olina ekifo ekinene mu ministry yonna mu ggwanga Uganda ng'okyaliwo okyali mulamu you are in for it namba 9 DPCs nga mukyali balamu RPCs mwenna nga muli ba native Ugandans muwedde oba mwawummula ochola omo ochola ochomu Soloweni tulyaguma nawe n'abalala namba meka
ba DPCs ne ba IGPs mbamaze ba RPCs what mbamaze muli mu namba 9 namba 10 all prison heads nga wabeerako n'okulira amakomera okuva mu 1995 okutuuka 2015 nga wabeerako osi w'ekkomera lyonna ng'okyaliwo okyali mulamu prison okuva 95 okutuuka 2015 owedde namba 11 KCCA leaders in top offices 25 paka 2018 owedde elimination silent inside mission genocide KCCA mbamaze top